Yesu ketrandi kabutandisi atende tetrandi kidombu na maramba saku nyumizo mnumiza na tenga brijo itandi kidoku wa Mumiz Productions Kampala na tetrandi kabutandisi egeda maso akanzali asanti mchuzu mikisi mumva kekukaka fule chijanjaro enyama entandi kwa ya fule megeda maso sangla kuyumiriza unyumiriza atende te ngabulijo ino tujitandi simbula maramba irato inakulikani wa kuyumiriza unyumiriza Itani kideo Kakata ni kabude bwebo Wa usiku Tule ngelano mtakase mbende Echani itani kwa fili megenda maso Mtakajase mbende ampola ampola Ude wa usiku Ngase mbende mtaka Echani itani kwa Ogendo kuisa isa maso Kwe kwete gereza waguru Yatambuli na uo moduleyo Hiyo Mpaka waguru kubusoria Kumbe walu wabadeka soria nga hapo ye mu Ye wa mu Alimu kwe wa mu Alikundeku Yesoka na musamu echitibwa Kumbe drunkard master Obeta alinda ye Hey chani ntani kwa firme gena maso Kandame watu se Ye drunkard master Habata ujade Kumba muizi Aliku appointment Nengara master aliku mastede Ne ye wamu kali wenju Ntani kwa ya fili mutunuri Ndo kugeza saku no kwa drunkard master No musajwa mutawane nyo Wong sifu Umanya master Anti sifu Muruganda mera musomesa Teke zoka Nabe chintu Nabe chintu Drunkard master Agane sitotoa ichi master Echia nitani kuwa Mwai Kamukute Kamukute Yarumbi na u Tulikuwa njura Chechi bata Chechi bata Nabarurumba Nabarurumba Nabateke Ainazi liyazwa mutawanazi Shadow Race Kicks Buddha Knock We Omumiru wane rosigaza Ono ya tende kungegende agende dede Ende kuye genda Ajitate agende dede Ende kuyajibaka Na ya tani ya mubaka Ogendo kwele geneza mutaka ya mnyweze zati Hey Chava msika mpaka waguru Au kaka sinza Chembe chungrala Namu nangi ugeisa kunu kwa dekulu njinyo master Kale ankar Nkuwa nyweko Uinjo Umanyisi nyewala ji Hiya Nii Master sika ategula buteguzi Joko chingshi Manyolo waza ni wotanywa Uwele ulo waza buru nji Zikuwa hui Kwenchi chotegeza Wabana batu Shidao zoyla Nabuli mtu esajira wali ye Mne muse ya batamivu Wadobatu ya gala kutamira Afazari utamira Kubasi chirunjo kubera nga tutamide Muse ya batamivu Wang Fei Hong Yao chitu Na Wang Fei Hong jukire chindichimu Abantu haba manyi Beba kole guange ili amanyi Bulimulimu guwakolo kuhigiriza masho ati Situala chino nga ukutegerako Nti oino kubanti abantu bazula haba manyi No kole guange ili amanyi The king is invisible. You feel me? Tanzania, the king is invisible. Tutani kapitan segena masomba na baramba. Ira mwana mlenzi kuchigambe kye kya mugambi bwa. Ndi ense kole bwa basajja ba vum. Yageza ko kule kandi agula we somero eria pochilam. Fun kao tenzi, liu fun kao nuli. Hayo yi fun. Ira ayandi badenga second ni komandi. Kya kubiri wa manchito wawe ufongo, wayfongo. Agenda masa tegeza abantu mwina bagala okubanga batwegattako. Tugenda maso Mujia tugende maso no baso mesa Kubanga nsi Ekole wabantu waba izei Ebi ya manye ebi omugaso Kale chonga chwede Tule ngede master Oluvanyi molo kulekani ya mazo kugula upo chilamu Esomererio Ya ino kulekani ya nonya Aba gobelezi Aba disciples Aba ino kubanga bayiga
kubanga munsi kibi nyo kubanyo ino kumanya nota kugabana na balala na yenga atatuze kusaidi endala wadu omichana kutulengera gezako kwete kikera saje mkaini wae sister uo jengo ulabi sebulunji nyo unyidi dango mgole gusila banga kamera zebda baji kubanga yeku unzise echifana inibachichusa leta wache shodong isha kwa gamba nachi kubabanga ingi dempuku kare ne suti yari wali omichana alinda netaraba ya furu mirao njagalulabe abada alinze na inga taraba njagalulabe intanu kwa film kumbe waluwa jemi sindi agamba wa yanguwa ye master wong fei wangu ye njini botulengera kusaidi endala omichano na adage na masu nuke kubibi fana nyimunga yeze mbaga kadewa ba jogendo kwele gireza sojan mama vuga nyo baba de bajia wawane ngeru mara sojan sojan nagambira wori vuga nyo omusaji otansanga nyizi za noku nyiza oba mkoze echi kumbe chigari chiwabie ogendo kwele gireza chigari chari chiwabiono ya yita kuori tunuri na master wongo ya va kwa te mbalasi mbalasi rike chigari ya chizito na yenge ringe talika avugoba chigari mbande chiwabi hata chikize kusaidi ya mchiara era masita uongo ya fuba nyonga buka sobora ukule kani atra sobora mbo mchiaro li gutuli denga ite ninja na shojen kweza wama tugende ye shojen mkwano wanyizo chi wanyize chichi masita soko julabi echigari chibade chitomede madame sojan nga mulimu alimu harabi kayalu mizidua mjapani huyo chintura kwenye soketu mutasu obulamu tunabuzo uluvanyi mawaji haba dava ni wagenda maso noku mutasu obulamu chichikuru bagja mubuza lutano chido yaba demu nienga inata data jari na yo jiwa musanza na yo enganoze zirika echigari ambulo chicho alinga yasimatu sorutaru tuchi alikunyanyo na filmu ene genda maso achi jide ding shi huan yu mkweni aki shi jukile bintu yu nangawe gambi kweni kare shojin kweni shojin nashara watu kira ya wadaye chanzi achi neru wachi mulika seda wachi tosora kumfaku tunya ufaku malabu nabu na nenze tomfaku ayy manangi ninku wa mkazi unu na yatu sobe de shojin kweni shojin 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 omichara shojin leka nawe yugera nange shia kanyinyo nyole muna ange kuda anchinzi siyangyo uluwari yu mune governor ya dampisi wale tuatino kugira kebi yu mga so nisido yu namu echitegeza nze siri wa mga so mika siri uba weli mbi yaku nimba uluwa chiyo mpa amvya omule begu nukwetuli mwaba chana tebagala bawa amvya shojian nze tobi impita ni tangan yoni nawe bambi manyanza nange nkwa gara nyo edamba demba na nye mbaga ya fetu venga tukora ngabulika sero nemesa bule mesa kachoba do plani nze chie njo gira mazima wamda huli karo laba hidi wamba sisi njaka lembaga fatu jukole nge ya wangaba western za chio tang limia tubenga tutekawe bimuli wuna mchachi chumbe zui hale yangjo tuteke kebuli chimuno mwenge tutamire mwao ya huan shang yangjo abe nganda nemi kwano kusanyu kwa kubecha abu yankanya chikuwa nchwanda hunsha sima nyeo bende gemicho mjinanyo kemeka wakwe chile kao ndaba anga ankufuga kumbarasi ee mwenye nyenezira biko kubaza mkaida mubanga kade ni mbalasi wa mfuge kuyaba western saibu yao ni chima kade vyo nabi oliko nze sibi enja gara nze sibi yaga nabiaga elu achitu ambale ngo eza haba itali nga tuliba itali jukeshi ni shoda jukile chini chimichi wagamba daishu yodo kwa wagamba nchilu na kurencho jaku imeyo na ange choka nota nabika nze subizanti encho na akulaba mko subizali rogu semba nifo sojan nesika kumurundi guno ufashu ila anda ila minke yiding tuye dao suwo dhe nchasi ina chindu chengenda koro kujobera na awe ya leo ni la kale vyo nao wakirize chunja kusonyo ila si kunyigide kale chi ne yanzi za mkwano kale yeto nze na agamba vyo nana adene geza mchitete ichemba ganga chirungi nyo ila na inade ndaba ange suti yo jowado gize jakwani na dada awo mchara buli waba no mwami yeto nda nadalanga asobeza waba awo ukutambula ma, joni ujisar ogendo kwa negeleza ata master wa mwita waluwe changuwa
chokanga akagamba ebirala byonna byensonyi kiba nedda tofe mukwano genda gwekya olina okumanya bukubaawo olina okudda mu budde tovaayo nja okudda mutaka neyeyongerayo ekyatandika butandise genda maaso ekikolola etonda naye n'omusajja ate etonda nange tayagalika wulira nze nabwampe budde yawulira nga bamuwewudde ku saidi ye era nawulira nga busajja atu omukazi watona ali bulungi kakati bamuyita nagamba ni waliwo abakulu abadde batumiddwa okubaako ebintu obukola ki byebagenda okununa waliwo kye bayita ink painting dragon ekifaananyi ekya dragon aba abadde balina okkireeta era ne basindika abasirikale abadde balina okukola ku kukuuma okwo naye abasirikale ne basangiddwa nga battiddwa ate nga n'ekisiige kyadde balina okuleeta tekiriiwo kino kitweraliikiriza ani ayinza okuba niyakoze kino babatunze empiso nga ziizo ziringa yinki mukaaga mpanvu nzibu najjukira kati yatunuulira ebizigiro n'eŋŋumi ezakubiddwa abasirikale bano n'ateebereza lutalo ki lwe baayiseemu bateeka okuba nga balwanye n'omuntu atabadde mwangu ku ŋŋumi ze yaddabakuba sajja kuba eŋŋumi emu n'akuwogola omukono babadde balwanye naye ono yabafudde obuugi ateeka okuba ye musajja gwe nayambye kubanga naye bamulumiza wadde yabadde asigaza obulamu naye yabadde takyamanyi biri ku nsi omusajja oyo gwe yazanze mu kigaali ekigaali ekyabadde kiwabye kalunatu yajjukira naga nteeka okuba manye yakoze kino kwe kuyitawo ne bagendawo n'abasirikale ba gavana kati omuntu gwe yalowoozezza nti abadde ayamba kumbalaye kadde mukyamu kwenewa ekitiibwa kuba okyeriyinza okwanga okufuluma gwangizo ono gwe mbadde enzijanjaba ateeka okuba nga bwe buzibu bwennyini yabagamba basindika abakumi okwetolola wonna era n'enzigi neggeti ezifuluma gwanguzu ziggalwe omusajja ono bamunoonye nga tannafuluma kasajja kabadde ka japaani kaako ekifaananyi kyabadde kya mugaso nnyo peintingi eyo kaakano keeyongerayo kaakano kali mu kweyongerayo gweyimirira kumbe maasi akaguddeko maasi akaguddeko kaakali ne katandika yakawadde eddagala eryakanguyiza okuwona emisinde wekalengera abasirikale kamanya kibooko ziba ziba lubaze yimirira masita wong akaguddeko kasajja kabulabe kali sitede baaba kumbe ne masita naye siifu alo onjegazaaki kalina omuganga tika gwe kambala ku mikono ogwo naye nga kakyalimu ebisago kirabika mu mbutobuto wano kalumwalumwa sirikawo maato maato kalimama maato abat olusi wafunidde kyansi eweta kakanyuga omwana ono mukujotaasa omwana obutagwa ne kadduka kati enguudo zonna bakebera buli mujapaani ayita omuntu yenna gubatategeera mugwangiza okubaako gyo darodi buloka bulamu wonna weeziri musajja atuyajja akamagaamaga ategedde kalina ye kalina okuba ni wekakutte nga we wano tugenda maaso ne firimu yaffe tugenda maaso ne sineema njagala olabe efirimu egenda maaso katandise okwefuulafuula katandise okwefuulafuula kagenda kefuulafuula ha ne tudda ku pookiraamu akasajja kabulawo kati agenda okudda ng'omukyala yalesa ebbaluwa babadde balina okuba nga basisinkana ku makya omukyala asaze waagende era ono omwami alayika siwuwe ne wamuga atulaga ne saatana ez'okumakya omusajja abeera mu bibye mukazi ati yawulira ennaku era n'asalawo n'aleka ebbaluwa esibula n'amuga atonoonya nze nyinze ha kadi kimpala agenda okujja kimpala masita n'agamba pakira byonna engoye ezangu atugenda mu shangayi omukozi agambye nti omugoberera ebbaluwa eraze ndi agenze mu shangayi n'amugamba ne suuti omukyala gyaddangulidde ogiteekemu
baino kwate kubokole keda musyangai kubanga yadala master wongo umuchalo ni yalia uliranga mwagala nyo na yate no mulimu guli ogwali gulai kwa kubani musajja yali wagonje wenye ranga na wakuru wa baby tewa wa mwebuza ako kale nu yalita sora kuigino wali inga bintu vya kugamba baba wa musabi obu yambi kati okudeno bali nye gali tule musyangai baka tuka entambula ezirio zezo tram ogenda ule aluwa baka yena baksi ganga baba baksi ganga baksi ganga ate baksi ganga bagarachi wechi gali nasiba yei duwaji tu imiride walo babu bazi skwodi baba nu echadi tani kwa firme genda maso tunurida vayo muingirewo oliye wagamba vayo orondaga muingirewo baksi ganga wachi bagalo kuingira entambula eno kumbe entambula aluwa mtu kwa bade banonya huna mukaza bade ya madengo musajyo muyaya musu noru yeo nerumu uba modu leo chimpa na sinamu baka kumbe manchita wange bido na tabi agali ya dada kuwa mkwana ina mungeri ya bachara uluwa nengana wavubu kabe pfuja wako lepfuja kumukazi hatabuka Kechi gude mukayora kumbe mukatambula mulimu omusajja avude uno avude Gwangzu yakaingira Shanghai tagala fujo era olete fujo boja kulwa kofanya fujo wone kati bano bakisiganga tebagala kubanga waliwo ataasa balumba tebamanya kibalumbye miranga joka genda okulira ebiwobe mumye tabuse tunuli yateke na batake munda wana ulile chintu ulile chintu ulile chintu the king is invisible ha akun na akun one akun abachaine wabana ama nyolie akun oja kule ane kuli nganeweli nye kuli awa kuli anyona simudeba sajaba kumbe kuba akisiganga kuno neboso aba yali akulira ogendo kweregereza kyebade bagala okukola waliwo abalemesezza babadde bagala mukazi bade bamwagazaki n'omukazi naye embeera ze ziringa za bubibi wuya zambadde nga basajja kitegeeza ade yeekwika kati akun yalengera era mukama ena muga atoyengera tano lala lonna soko olindeko aba abataasizza be baani kale batuukana omukyalo neyabagaba ne mwandibadde mujja ne mukyala ke wange kino kye mukoze mwandize waffe ne mbafumbira kacyayi oba oliawo ekiggulu kuba munyambye nnyo abayeyo badde bandi bubi kimpalasi yakkiririzaawo masita enjala gijjukire tetulina ke twalidde mukubo twalinnya entambula nga tetulina adde ezamuwoggo kabe kyetutumula nga bomanyi ebyolugendo byonna kubaako okulya mukubo kada manchita ya kiliza kula chimpalasi naga mganda wanga ina restaurant ila akola kubyo kufumba manyu mungja chagala chisobu jita yu wadane so gendo kudeno waluwa ya anjuro umulimu goya koze mugwangzu ila yale seburu unji nyo the ink painting dragon ane azara ka nimutsu ubae ni kuruto wa naba moshi azara ni shugo otsuka naga enda masu natekeza ni waluwa andu alakeza kwe chimusuza wano kia wa sidani hito wa teo aishita naga kwe tofayo awa akisiganga tugenda bako lako mibenti ogendo kuli ya mishita wongo saidi eno ulina hati amu kuba mishita wongo ya badamu hiribie ruderi mguanzu kakati kumbe mshangai omaro no mkutuka shojian aina kwa sinka na niyo hanjo meo hojo musajia uno mwelu ya mula bangainebili wazo benji Shojun 我希望你能够开心一点 nankulabila dalatuli musanyifu 你要知道这个世界上 omanyi neta kumanya 就像红酒一样的 wabangaluwe bintu yonna 人也不能总是一成不变 tenyizokulekani kuyamba mungeri yonna 没错 mkwagalanyo pita 就是mkwano gwe edablu wabadabe edambuzibu pitoni yabadamu yamba 没必 yamuka ashanga ili mkuchuka mailiwa shenji, genhwa
这些洋货现在越来越供不应求。Waluwa masimu agokungudo kati abantu bakwata cellphones. 如果想要做的事情。Obolia waluwa ebintu ebinokyuka mugwe naye nga gwe kyabiremesezza. Omanyi buli lw'obeera nga waluwa ebintu ebinokyuka mugwe n'obiremesa naye kenyini tokyuka. 你现在正在做一件了不起的事情。Naga ebintu bingi byendaba byokola ebyewunyisiza ddala enkulaakulana y'amaanyi gy'olina. Kwentunywemu ku lw'ekyo.今日多谢黄先生。那米斯塔旺，我把你纽克瑞卡纽扬比，我们完了，我们完了，诺西斯塔纳布科。都是老二。我们那国家把米塔纳布科。外杂居之地，各国友人应当友好相处。那噶曼香噶伊菲纳图里巴切，伊图里巴图巴，我们注意诺库瓦图扬巴干呐。别人愿尽微薄之力，不必了。您的好意，黄某心领了。卡列维纳比纳阿西玛，可你把人家格罗列卡努。恭喜。以前娘姐去比斯，是去曼尼的纽。霍先生侠肝义胆，我们三九月五牛，南给那边快滚吧！酷，好的朋友，阿巴达个那把斧给把木宽的牛，一片很棒。金巴达斯泰那几个那木路不住。今夜我们一醉方休，哪个那马斯那把外脚姑娘，朱女的王，我陪你喝，朱女 ，Mr。Master 又带我们回去。感谢您的上京款待。哪个里木三家的 generous？ 我是在身。我不来家门子嘛，哪个人做客家农家人送给人的水？一旦把人家人变个内容给人，我不得头不那一茬。我要把人出钱子阿苦完，哪个苦嘛？人家人头苦把得苦逼。我们那苦苦把人家人逼给的，阿不用给的哟。苦没落地，阿把得巴里。人家他们不里带我们苦把人家的把我们一个，一旦那家门子们送给阿木来是新的了，也落地了。Yaina mubu chupa. Na mgambe mario jirabi. Aba Japani wa inebi intuwe babala. Na ingo kusinge na rababa. Ebi obu gaga uamune ebiyo. Ebi fana nye biyo mwendo. Ebi akuli baba China. Ilanga biyani badebi gulabu wanana. Bibiwa bibiwa. Bagende na chi. Tugenda maso. Munange.九爷，查。那米斯塔九，他昨晚去了假山的饭店，现在去了西亚洋行。我把队伍乌克兰比看的把生意过了，干那库比的trade 去干吧。我罗阿德阿格鲁库巴姆辛卡那米斯塔九，噶巴格拉库巴乌格尼莫阿米库亚马。米斯塔九，就起来要库里阿巴阿克斯干个。这洋人喝的啥玩意？肯定抓比诺春牛比奇。这里的板蓝更好喝。应该把女的干了。ukunywa si kubi nayo kunywa daga cha kadi baba chali ugenda kwelegereza wo jide hai bu cuo lao ban shao jin xiao jie you liang wei guang zhou de pengyou zai deng ni shao jun guang zhou de e film you get a maso shi de ke san zhao dao ni a kadi ban wei wu nya nyo kui kan wei ba san zi bu shi bu rang ni lai de ma wo shuo le ma wa zhuo ngo bei le ban nan o ma ya luo zan you nan nya ye bu ting他飞得来，他去公布。这位小秘书是黄先生。我来看过 Mr. Wong， 比你远古里德国。你是？我们不里德国比基。是肖军的同学 Peter。那我们刚买你那里那苏曼诺姆瓦罗诺，他苏曼费南是 Peter。是。那个也是阿基。他今天那里屋里罗布鲁哦，送我你。你昨天力气真大。第二天该你莫不在内蒙古里，呀，看牛么牛么。To the one。肖先生。感谢你照顾少君。哎，今年是啥阿基？国光个莫那皮头呢？也说嘛，你们开始话 Master Wong 小三。是。哎，那我也用吧。no no， 什么也出去那话皮头，唔吃了呢？阿爸吃了，我把头接巴林个，那木宽那个年个木链子，我用把那板个跟的窝里，个木窝呀窝呀。少君，卡里阿个扎克没有个人扎克。爷爷。师傅。Master。你帅。我起码你抓瓜子抓木利索。我看他们俩在一块儿。阿爸比那不苦帮个把你蒙蔽，那帮个把瓜子干的牛。也比个阿爸比我给罗起码牛比我给的木提嘛。装拿过来。所供奉你的书，只可别别那比阿坤牛嘛，那非纯牛咩？除了我木卡做，我那木就抓了过。卡地就起来，三家茶吧，干面木起那 restaurant， 伊拉餐馆的家三牛，苦大么辛苦呐？你爸帮个把收入苦里安不内钱米算呐？tugenda maso ka
kati baleta kano kamenu akatabo baleta akatabo wo lai fen zhu duji nyagala bampe empunu entokose echi kumbe waliwo hotele zitatunda mpunu ah wo lai wu fen shu de xixi wono naga nyagala omichomo omiao yi fen shu kare nze ugongereko yaulira chabali chebogera ila ugongereko na kumjo yo kaina idena omanyo bato manchi akusaba hotele ezimo inzo sabira mwe bijanjalo ngate babimanyi Uveri uveri lechikichu uliwa wa mugunu wazo saba mugunu muhoteli uwa biono nye Ntiju jiye Chole shi chungo Yau chin Yeshu wala chin Ya munga ambo mwoli ya ukewaze mshangai Wala ikatobe ila mwenyeo Katioba nani kulambu za mchibuga Kwa indika nawe Ata wanunza mchaina zena nwade nambu za gwe Kwa gwe mguira Omanyisewa mtu akusanga musio na akubuzo bagwe uliwa wa Na yenga akubuzo uliwa wa Yenga ye mguira si wa anseyo Kwe gamba vantra mama njira mwote wa gendele de Mwishilaji ni huijawada Kari ya mga mechama zimanaze kuzaka Shula Kontro madabude Shiti yoba Oh Wama inanechinare chokula wano Achie E wama aki Ni shifu Monster wachicha inechinare chokula wano Babate ya nwenyeze Oh Shifu Yo chao chika Olaba tulimukuno yeneza kumuto ya temulanga kusaka nukina yaki Ni kuhurashu vila biyadashu Echitekeza njini obedo ne waleleza kukunye ukeleleza kondoza guano nyeze kumbe gulikubi yako gulabi Tuyubuchi kwewe, chene suwa chadepo Panangi, muna atusonyua, tusanyu senyo baraba Na ya tekali, ututo njiza nyuri Tunaraba gano mnudi wa mulara Techeta agisa Nishin zibye Mubacho ya gara munangi Na ye katunda kum Abantu haba yukera yukere nyobe kangabu unu unye 天了还是没有线索。卡迪巴加库诺尼雷扎巴特穆奇，阿巴特穆兰阿巴昆森皮塞尤。犯了什么错？图根达马索，图阿卡库邦阿图曼尼鲁达杰比古埃达，菲尔米亚费诺伊坦尼卡布坦尼斯阿特内特。现在该怎么办啊？哎，要不我们去找杏子小姐吧。卡内内巴图卡，欧尼亚索卡内阿布扎尼瓦伊马斯塔。 Kati okuno njini za kuno kuna kutuko yutu na chitu wazu di tuge nda kula tutia Hei Bauri ya bakuwa ye master Kumbe ni walu wa batamivu Bagu nyode batamide Master manyabe na yegendeleza nyo Walu wa batunda ni ya batunda angate wali agula Yegendeleza buli wamu Alino musango kwa mreso kuno nyeleza kwa mutemo ya temulanga kwa sempiso zileza chupankicha Kumbe Panoma nabu vadebe fude Mbubata mide kumbe bachamu Ogeno kwele geleza Buluwa muba ninja Ninja Masi kisa zeko Tani kwa firme gena masu tunurida Labateke Labateke Production indara Nyagabie koti nene nyo Labe chintu Labo mugo The two kung fu monsters from Guangzhou. So, Chinese. A Japanese monster. Eh? A Japanese matulumbi dechi. So, tugende. Kuba aru masikini. Yaniga. Masikini naduka. Achie. Ni zomela. Hai. Ogeno kwe tegeleza anki monster. Chure. Yatukira mtu radio musomu nyame musomu nyame musomu nyame musomu nyame abadechi tacha kwa raja sina dosa mukara samukara samuka abadechi dasa mukara samukara sasa tacha sasamuka tibamwa dechi tanda Hosensha na minister wangu omanyi watu senga wa mukisa yandi bade mfu oba kumulwisayo na meicho yakubidwe mpisa yobusagwa shuni chwewei shi zhuse de changxinji dan rugu kahanne mpisa ezo bade rozikozesa Kuba lwadda abatabufu b'emitwe nga zikolanga stimulants. Kole kiwa. Na yes stimulants zikola ku bantu abanga mulamu nga tayina amuwa yazivuddeko. Kakitegeeza yezi mufukire ky'obulabe. Ate mpiso kikulu ekyo ezibererezo obulabe zibadde zikyali mu trials nga bazikosanga ddagala nga tezina bakukakasibwa genda mu katale. Era wano woka mu ddwaliro oyinza okulekanya olisanga. Na jazi mulageko. Ogenda okwerigirizanga siri zirimu. Soko linde edagala libi wana yenga lili kutrayo omanye edagala nimekashu mda yao chuna la ya
大概率我别拉多纳别拉多纳我是不是Edagalo kubandi abidwa mudwaliro atenga tedine bako approving wabachi aliko zisa mungeri ya ligezesa niriba angari abidwa chigende lirachi ani ya koze chintu mudulo fili megenda maso katulabe munange oluwe ba mutulugunya yogerera wo王先生 Mr. Wong 我连给了我来在这里 Lady no 真的是我跟着我跟着给你 Bucks Gang Akun 兄弟们 Bajama 母龙贝对吧我给他去干不呢我跟着我跟着 Master Wong Narumba Strand Narumba Strand Ya kule embe raba mvuba anga mputa Ya kule embe de Siwa yeye kwe fangu nina Chungo Nebu onzita Minister Yuta ja kunde kagenda Ya mga nebu onzita Ida Minister Yuta ja kupowa Kwe niti nitu alayo Ambule chanja gaza ye Usho Katiba ya muleta Moho longto kwe yuchi uye yogwa Rachi baino kuba pink painted dragon 兄弟阁下必须先给我一个交代那个那位贵人说过空子的我来领教领教阁下的高招那个真难子的那个人说给我们一起求子头啊我那么干的那个 pink painted dragon 也要比我其实也是四个也要比我也要比我们光水的钱是那个帮你求的给到我的 general Susodi wa governor Nechibibwa omusajyo mutamanya ngamba Arabiko kubani ya limu Japan Yaduka damuchi Yaduka deno mshangai Yesungalwacha ino kujomugo berida Katuna aloza Ono ya chiba Sajia mugamba njaga landabe na we chichu uzito wanga Tona anziramu Wikile mamu ina muchi Aka kuku Kubanga lebaso kumuya omulaba Yomujeshi Yambuzo wako lakane Mr. Koyama Mute busi Onambuzo wako lakane muami gubaita Koyama Kwenti tayogera mute busi Yataso muwala Omwala guyatasa baina mibali wa muagara ko Kati Aksiganga Bainembi ranye Wakati wawo Taba Japani wabaita wa Koyama Saja akaru Mata Shadowless kicks Ezo Mbi Mama nyabo Foshan Uyengja Foshan Shadowless kicks Ofei Hong Yego Wong Fei Hong Buli muntu alina uomulavida Uwulila buhuli zikavone Ulaba vulabi kinoga inyogundi Kachona enough Zibaitazi Foshan Shadowless kicks Renda shango Si hanan fanchinda Yamuga amba ntuwachi wa yambo mwaluri Omu Japani kwenti musume tuli Aba ntufenaka tituata binkanga nada Inu ba Japani, inu ba chai, inu ba kole, inu ba chi Omu tuwabambu zibu ino muyamba Kwenye wababi Kankukube nkuogorozi Kwa gendo kuogorozi, aganyo kuogorora Ayakala muogoroza, aganyo kuogorora Asajyo kanabanga Akabwe uka neka karuba Watateke Nawe njikulekere Mwado na muna hiyo Jawamu zanyo The king is invisible Movie ya tala antuka Ananga Kumusaja jara kete Kalabi Yagano kubira stede Hira ya umulira munkona Kino iwagula simanyu batimba mnyumbe nkulate mumaze Ogeno kwele giriza Mr. Ju Kwini Mr. Ju cheche badeka ugo safari na muzigo Musajja mfu Fei Hong shala tuye Wong Fei Hong oso masa wa fe Kwini obende alwana tarekera au Baba bagendo muma liriza Wali waba atuka Ogeno kwele giriza bandama teka Kwa atawan听说，Quentin Poli De，林信资，这话里话可怜，米特瓦纳瓦诺，昆贝耶贵，这是我们斧头帮的家事，
mukama wabwe afude nsonga zaabwe yashe nagamba ni kasitambo ne kasiwa bakisigaranga kya munju ono musoke mu mujewo bagala mutemanga ne polisi weri kunga不能让他走啊 baga nusobora mureka agende kwe ni mureka agende kati for now mureke agende esawe no mureka agende wechibanga checho mureke temufayo mureka agende neye bajatula ba omusajja kumpi agala kaba bukabi ozanya noko zanya won ngate bakwata kubo kweyongera yo munafe bagenze na ye Wong Fei Hong polisi nge mutwara nenge okulwana kuli kubadde kwa kusaga kumbe side eno waluwe yali alengera mukazikiza era nakuma muno ogwata bawo Wong Fei Hong nga atwaliddwa nga toyeyo mpale luleretu twasibira mukomera kadwe twasibira mukomero manye kyewunyisa mukaseera kaone kimpala seri amaze okudda enguru kuba bali bamaze omutaasa empisa eri yamukubibwa ey'obutwa naye yali agenze sifu kweni sifu wali bulungi kweni bulungi kweni sojan hayi nawe ze kweni munange ndabye ngale kino siyinza butajja kweni wadde nabadde nkukyaye byamukwano naye muneebwa ofuna obuzibu mba nina okujja kati ye nkoze ntya kwenti bizibu byereere naye nja kubannyonnyola ensabu bwe yavudde okunoonyereza kwe kwamusudde awazibu ogenda okweregereza abakuumi baggalawo ate boogera ebigambo muveeyo bali mubalekera emitawaana bigambo ki bye boogera kyava abuuza nowe obadde ojja osanze abakuumi bameka kweni siina gwe ndabye nyamuga asooka ovaawo ne sojan wandibanga waliwo ettabu eyinza okwagala okujja kweni madamu tugende kweni Fei Hong mukwano kati afande w'ekkomera ne basooka bamukolereza ogwataba ani akoleza ne bajja n'akabokisi ng'amakulu agaweebwayo mutuwe enguzi kati tebaako lisiiti naye oli ajja n'ekiweebwayo n'aga asirikale mufuluma ekkomera lina omusibe gwenjagala kumbe akuuni kennyini yazze wasemansita waffe balina kye bawaddeyo wali ku kkomera abasirikale b'ekkomera ne bavaawo ekkomera ne balirekera ba akisiganga begwe nyalwe abasajja ne balyoka bayingira nga ku mulundi guno masita wongo ne waba afaana tayinza kulekani awona etabu yennyini eba emujjudde tugenda maaso bagita the king is invisible okuva mu Emis production another one nengere jjano labalenya sajja bayingidde bawera bayitirivu nga bw'okiwulira komera balimenye ku mulundi guno masita wongo awedde la mububazi akisiganga akanyugwa mububazi wadula na muna yiyo kufuru baji menye una na wana ye master Wong Fei Hong wapo chilam tunurira the original master of the Fushan Shadowless Kixi production ure chintu ure chintu mama nyapu mama nyabu labateke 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 kati ekkomera mulimenye olwo tugambe mbadde ntoroka oba nawoza nti naye lwanyeko kubanga mumateeka kino tekiriiyo bakabaziganga bayiseewa kati kiri wakati we nabo laba master is a master of his own destiny now it's time to make a way his way out is super fatal and deadly laba teketeketeke urra chintu laba ekitaguro gwe mujje matiyambaka ulira olujegere ulira olujegere wa nene ulira olujegere ulira olujegere oluwulidde oluwulidde kati najja akola engolo supa naye nga abali wali abasinga bakabye dda embuto enkizi buli kimu babifuba bebabuguma ebifuba babuguma lujegere yegere
Pain at yourself. It said, you went away to some. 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 It said, you went away. Abo bazi bachali wechi sachi wende watu wali chisobu bazi bachali wugwe Neba mara muo musubi ingaburi yali wanafuse mulema O musajja ladies the way Yo, the monster from Fushen Baxi ganga baka borukaba Hong Fei Hong Wei Fei Hong Zaga dong yi xia Ukutamutami neto vau Umkazi tujia muta Nagatina nechimu ebi mkwatita kubino Kweni wase Mr. Ju Kati umusai gusta suna na musai Na mgambo kufa kwa Mr. Ju Kote kukubanga kwa yizibu wabu yizibuwa Na yesi sora banyo nyora kati nemule kwenye kuro kuno nyeleza Kweni tumute kwenye suku olinde kubia ugila mula ikamulimwe gumba Olinoru nakurumu Otukutubu ulira Bubanga sigu wa musengu ugende dedi Kikicho uzude, eche cha muse. Na ye omusajja kutekeje ya mkubete ya sobo de jugu mira. Kati umona ba aksiganga ba agena na wajuki lukuma manjita juwe ya fudeka kati wetogere la akun ya kulira ba aksiganga. Baban, bali mkungu baga. Bamu wadoru na kurumu, lukabu eruti. Na oye chuhu pe shungi me yiga chowda. 带下去 onalikumiguwa mjewo yamu mjewo 现在给我一次机会 我一定会解决黄飞鸿 kajiwali waba gamba yeko yama agamba bate feihongo kwenye feihonga ino genda naechi kuru katu ino kuyamba shojani shojani katunda watuje pita pita akula gana naba japan koyama 我不想看他们烧酒 Nagamba sagara kuraba muwaru ujo shoshani nga abona abona Yasoma na ye Echama zimamina muka fili ngeda uli la muagara Kadiwa gamba Ate mkunonyeleza kwa Wong Fei Hongo Kuinzo kule mesadiru za buo kugwa Baino mmoja u Kadiwa wafuna mwe mirundi yebidi wa mute Wong Fei Hongo Ave mkunonyeleza kwa aliko kubaja bali mesemirimu Ate weba mmoja u no muwaru umutimago kujia kutede Ilo pita asuburo muagara Binewe naba gendo biogera ngo mwalu oli nabuko gwebaya amba kuba aksiganga auli na ate ukufa kule liya gala mwana mrenzonu Katuge ndo kudeno onalimu kwete gereza Umula ambo kwa Mr. Ju waloche vali tebala ba Waliwe mpise ya liemu kubidwe mpise no ya abulabe nyowe bajikuba ya abutua Ye mpiso yemu eyata abasirikali wa governor abadi bakuma ink painting dragon Yaga lulabe Na ye Mr. Ju mpise eno ya mkubidwe tia Netude ruda Banubali eno banyo debata midebo neba ganga yidebo Bayomba Unauli lobu sungu Unakuluwa genza da Wang Fei Hongo tanadabika Yese manchita wafekate nako yetuta Tugenda tumute nafetu wale roba biebio Musoke muleto mukazi uyu Ogendo kwe eh? Chori yutu Omu ingi guba demu obutua Yutu? Omu ingi guli mobutua Nechiseka Kandu Wama akatua Akatua mbujani nakasigale ukatua Weba kubida teke Master Ju Mubaizi bebe nyini Mwemu abade ya mbia kasagwa kali Naburwa balance na atarantuka Yegwe yaba degwe nze ya mkubia katura Shri ni mami wampuli Wababu wabadi mubaba siru temula Baba siru mule nge lida mulaba bili kumpi Bino bintu bili kasenti Bajapani vanumba Nebangamba bajyo kumpa Kasente mbalie moru kwe Efili mwegenda maso Kadisebo chauli davajani chiduka Bano wake ndo tuka nga akun Umutuabu mbomugonzeza Shifu Queen Master Amu jie shudu Bano wana wawele duwa butuwa Huang shifu Mr. Wong Chu shimu shila Queen Chechi Badi Mujina Queen Sojourner Queen Koyama Amututte Chiyosha
Koyama soko lindeko Achi kwa soko tamchi yu soko utualeba no mudua liru aina chajuki de walwe yali yefude masikini e yakuba aki akatua yali yani kati ya kwate kubo na je wa Koyama aliwanu abajapani badu bada nyo mpute mbise nubajita sushi bajiteka kuo mwenyo nebidu ungo mkwe nifuna wotu ula monster ungo ayagala kumanya lwaki Koyama atuto omuwala nejukira alesa agambe aki badia batwale mudwaliro oyono kushutika na agamba bino sibyo njagala kwenti bino nabyo yagala tubyogere kongo maze kulya yukira byembe notalya nyama mbise eno byenyanje bibisi oba bantu babiri abatya kubo bano bayazemu bategesedda obedda bagala mutta era Koyama yasubiza Peter nti ajamu mutira naye teyagitegedde kisubizo kiki akula ba Shao Jun he Mo Long Fu jiu chu ono monster mulala nyo ogendo kwenegereza baninja bonna baweddeyo baninja bonna baweddeyo the king is invisible Ifudemo Emis production the action is non stop labateke uno manchita bamu manyo bamu tegedento nukaliba mulabe busagwa mulabe duka mulabe duka he always make his way out kabe chintu chaina agut tekomo japani abateke teke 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 baninja bafunye mu okuti baninja super double kick we Halo. Ayongedde kutabuka. Abasajja bogedde kuwera. Laba Abajapani bonna we baweddeyo. Efilimu egenda maso. Labateke. It's many against one. Tidindi kwamu. Tekezo kakat. Ara. Kufunza. Kadi chikumi mama nyabo kaka na kasajja kakano kamugwamu wakatiao yukira kaina iron fist eriswa ni escapable tusinka nyenera choka ya kawonye okufa gwawonye gere kiba kirungi gwosanze ngakaba no sekana mu ogendo kweregereza omwana navayo nabuko Muteri Nabuko tawambie Koyama Nabuko ya wamba Koyama Nabuko Nani ustiri Why Nabuko ukurachi Nabuko Shiza Nabuko Dupuchi. Zetemu inzama mista ungo nsonyua Mino mulika na agenda Nabuko Kweza Mista ungo agenda Kwen tugenda fembi. Nabuko. Efili mugenda maso. Mr. Onga wada zingidua ko. Tugende. Yose. Nida mureke.
mureke cheche dilida omwale asazeo ne yefulira ba Japan ngara bachona chibakola si kirungi era nga basazeo batema sitawo ngo omuntu yamuyamba kuba akisiganga bali bagenda omuli obufififi shoji queen shojin peter queen peter dewchi queen sanywe birozo binde bubi mwana mwana na ebirozo bimuli bubi kadisewo peter shoji shojin 黄先生能做的我也能做我们应收了可以看你过来去的全都没送去阿索了你这半年都跟着飞那么看的可是你哎呦满意我路也比你这边也比你做过阿格雷看的 Neto fayo. Mukoro bali bagutese tese gulino kuba nigugulwawo waluwo mukugamba platform jagalo kugulawo ya business sindu kyali kyamanyi nyo era abantu banja bebitibwa abajja mu kifo kino okulabikani bagenda maso nokubandi basanyukira wamu mukuru yali ludda mu executive wing akakazi kanagezeza kukalaga ebyamanyi byokka kabenga kawulira ebigambo byakagamba Neyara bika akaina mu mutima akaliyo. Kani sojon. Buli omwali wano lwaliro mulaba. Bonna bonna basubira okukola business nange. Yamugamba nti nkulengera oli mulungi mukwasaganya amawanga mu bya business. Oba. Nkani sebo. Buli omu yenna atuuse tukulinze sebo. Namugamba nti ojja kunsonyiwa mu sojon. Omwali sojon. Omusajja ayina buli kimu kyonna. N'ebintu by'omukwano bino bizibu era omuwala afumbirwa omugagga aba ayagala bugagga buli naye waba anoonya mukwano ate anoonya lunkupe abakyala n'abaami akawungeezi akalungi mwebale mwenna okujja nze ndi peter okuva mu west asia company west asia nzize wano okubanga nga baneggulire nammwe tugenda okuteekawo entambula oba okuteekawo kyano egatta ebyobusuubuzi wakati wa Canada ne Shanghai kitegeeza ng'eryato ery'ebyamaguzi lisobola okutwala ebyamaguzi okuva e Shanghai ne bigenda e Canada ne babijja e Canada n'ebiva e Canada ne bituuka e Shanghai waliwo ekimu kye ngenda obasaba okulayika ndi agenda maaso n'okupromootinga kino kyalinga kirooto kye era mukyo abadde ayina kyagala okuddiza nti abanaasooka okulekani bashipinga nabo ku kyombo kyabwe abatono ebbanga erisooka bajja shipingira bwereere naye bajja kuba baleetayo amagoba 10% gokka eno waliwo alaba ekyo mukirowooleza ki kumbe masita wongo waali 黄先生，曼斯塔翁，请大家不要相信他。我们三家那天目的是怎么飞的？目的就是想要。哎，别跟那人乱比，是不是？别。把那马索诺库巴，National Treasures。你在说什么？哎，你去别胡搞。不懂。你去那欧姆欧曼斯塔翁，阿巴达跟那马索诺库给那尼那那布库，阿他那布肯给阿巴达那科亚马欧诺。 你做的每一件事
era Nabuko n'ayogera bulungi nnyo buli kimu ekikyo nkimanyi ne mu meeting ze basembeyo okola ne Koyama nga mwagala okutta Manchitawongo n'adde empulira babba byabugagga ebyo byennyini zaabu owa China naddala ebisiige eby'omuwendo ebyedda eby'abachina kati shojo ninajja Wong Fei Hong, never nang a chichon on your one. Watch your take a buba, you are never buba, watching a room called a buba. Kadichina because we have Kurokuba Peter, I could have returned a chance or Craig Kanya Yamba. We're trying not your solo Kujako Kum and Yomutim and no Muntran Yamba, no Gazako Kumoga, a Kurokuwa in no Mukazka, I know the others are feeding his Zendala. Sojan, what you could have been at the Sinabi and you could have been a movie booby. Temugenda maso na kuono nila bantu wama katuono nila gende nituane nilu tremulimu wabu China obutangali za bu China karabe ni wamu vumo ni manchita ongo muchi gwe mzungu wa zatu ya mba toto gerela abantu wama singa ibada boku ya kwa mzungu bana banga aba yambi buwa nenga to mzungu ulusa beda ababika omwana yenyini ya olerezo mguira over an indigenous Musajja atubamu twala ningo mutima guli mabega abantu tebamu kiriza nenga baba bidinomba nga mmanya mazima ababiri omba mu manya mazima temusobola kuogerera mu lukumi olutamanyi mazima ne lukiriza era oluva nyuma ngo mukolo gumaze okugwa Peter yuno kati omwala yategedde ni Manchita Wongo like alese ebuba tayagaliza Peter abenga ina kyasobola okukola era ndoza yaloza Peter ye mutufu ennyo gyali musajja atu yakwate kubo naayitawo tulagala kubanga tumanya ludda bajja biggwera ne firimu ya feno bagiyita The King is Invisible natenga bulijjo kuva Memis production batugamba and the soft movies translated and nani watuongereko ande lwekumba soft movies and translated and nani oba kyekyo ne and the soft Kareno yabirowozamu ebiseera bisinga mu nsi muno bwe yatuuka bwoba wakwogera mazima wawe olina okwetegeka okuyimirira wekka buli lw'olowooza ku ky'okwogera amazima lowooza ku ky'okuba ny'oyimiridde wekka ensi yawambibwa dde ekizikiza abantu basitandinga n'abo aboogera bibi kugamba bibasanyusa kadi sebo no wafuna chansi na mugamba raba musajja gofa akakusigaza wano mulimba akongera nze ngamba wandi bade tugenda fena jono komo kubera wano omutima gogo ogenda okubanga omenya bwe tugende Canada osolo kulekani otandika obulamu obulungi mwana mwale yali yaganye na ya uliyagala kukiriza e film egenda maso bigwera wa shivo kwinsifu monster Musajja mkulu yatuuka ye chimpalas aki na yaba yakatuuka ogenda okwetegereza ba akisiganga bali baba wadde obutwa ono n'abagamba mumpeyo lunaku lumungenda kuzula ni Manchita wamwe ekyamutta teyalinze naye kyali kintu kirala nnyo era n'akizuula nkwe ni Manchita Wongo 我知道他们藏宝的码头在哪。马尼奇巴给你的马索诺克雷卡奇巴奎卡。 Omujapani kuwa pulani za zona zona abadazi manyi kadiba akisiganga bakira banga Manchita Wong Sifu yes simulabe wabo kusokera dalo mulabe wabo kachaina kubera ani omulabe wabo aina kubera ani tunulira Omujapani abagame nti manyi buli kimu kyonna kye babalokola gye babiteeka baina ssebo kiweya awusi gyabwe Koyama ali eno ne kano ono yali amu banna olukwa alagira olulagira bamuwa omulimu gwa kuduumira omuntu bwakuwanga sente olye mu banna olukwe tolowooza ni gwaba akwesiga kubanga gwoba oli muli wa lukwe
Newe bali baka kuwo mulala na yobo jalu mulyamu kati West Asia Warehouse Kibarumbia wali abaninja babu likala Wong Sifu Azene Chimpalas Aki Sakone Akun Axe Gang Leader The New Axe Gang Leader Egenda Maso kati labe mbazi kujambia labe mbazi kuninja ku Axe Gang am China Chinese Triads against the Japanese Yakuza Ure chintu Negudamu Negukaba buto Ure chintu Ure chintu Jambi ya ngumi Cheke cham Master Wong Sifu Pochila Master Kaliba Lama teke Uliro mungo Uliro Uliro Teke Labo mungo Kibaku ya uchafu Kibaku ya yayo Labo musiri Kwe Olimo Magezo olimo Oga ina Bas Bali munda Mr. Koyama uyo Siapada chungkoren Yeye mbupa suta Chungkoren Tongra Kia zude ni ama China tebati ya kufa Kanuka ina Iron Fist Kai Iron Fist Bazi Bazi Chiboko bazi Chiboko Akuni Babu Esabule mbazi Chimpalasi Chimpalasi Panage Hey Hama iya Koyama Koyama ba mungu wako ngara subida Koyama Musiru abadde akulachi Koyama abadde aso wado chimpala samugude mu Master Wongo na jasinka no mutemu ono Echo kula nsainachi mimvuli Warumba yewa any fisto lika mweju mbida Kasaja kagumu Saja kagumu Saja Chimparas Hakuni Mungo bangu temiemu Afinye bili Banga Na munjoroba Koyama Koyama Mavuli Master wa master Lulika duka Nekamu kuba sumagza nekaroza kamu sobora Anyugira pipa bia mafuta Kakoleze ndiro Kairi da mafuta sebo Ha Akun Kuhuli na baba diba uhuli na neye Kani Master Joe Kuhuli na nede Wano wensobo de Wenko miyawo Sajja Katabuse Katabuse muawo Master Wongo bamufude wabigere Master Wongo bamufude wabigere Ugenda kuregereza
睡了一觉怎么打成这样啊？可能突然他们看完说比起去刮腿鼓励娃娃不重要啊。前提是这句口来吗？哭了这句口来吗？哭了这点就令不知不Master Drunkard Master Yamuira wala jemandu lo jimanyi Temanyi petroli newaji samba jage yaka Uzanya no kuzanya Entale zimtezi wangu na antuyo Amagezi ya kiliminji Bacho mamuchomi Kureta muzanyo nukureta kumuzanyo Kalo no yeba achuma mchumi Njagalu labi Koyama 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 Koyama哎，老喽，我不干的不喏。年轻人好啊，你莫把父母看没世面，你把姑姑把外边去弄弄，他把姑姑为你的。上当了，这个仓库是假的。我跟着回来给你查，爸爸这次可可丢没你孙女娃。哎，妈的，有你那边姑姑把你娃带到木香街，伊那边他妈做过来看你出来不？我母那小熊，也是你看不着的事。Emali yone yabade mu West Asia warehouse yabade mazo kutwalibwa. Era we twogerera Nation Zone bonna batwalidwa. Era kirabika pita we twogerera kutedde olugendo lwe olubanga aliwa ali Canada. Njagalula be. Kundu de Zhongguo baixin. Baozhu. Eyali yagana okunywa walaji. Ebisera bisinga ekireterero omuntu okunywa. Kibera kintu kitono. Mtu ainzo kubari tanywa, nena atani kukunywa. Ule chintu echito ninyo. Njaga lulabe. Shifu. Nkweni chifu. Nkweni kachai. Tachi agala kachai sifu. Shifu kari agala kenge baba. Mutamushi. Ono mutamivu. Ye agama muse ya batamivu. Uina kutamira, neo batu ya agala kutamira. Techiko la makulo kubamu nsi ya bata mivu ategwe ngatota mide mboyaga lobele soba gobele fala katimu nsi ya bata mivu afazali wefula omulaba drunkard style kafuru wayo na mgamba neobo yango limugezi munse yobu sidu sidu wala Ebintu bya nochi wangula otya ngochi ingide bobo lwana na musiro ino siru wala tolowoza ani gwo mugezo jalu ano lutalo lwo mugezi ngoli musiro oina gezi wala ngzoi na ke yao shi zhuang de jiu la na gamba nto ino kwe fule cho cho yagala okuwangula kwati ndebe na muwasebo lukangali nan ren diu le dongxi sibuli atagala mukubo nti abamutamivu Kwa cha hati ula dungi Ngawe nagamba Wong Fei Hongu Ntiense imirila una haba sajja haba amanyi Oyumu sajja wa amanyi Na yense kule haba sajja haba amanyi Katizula banji Ebisena ebisinga Walobo inokula ikani ufukida wa amanyu Karuba ukubero muanguzi Sodekera webintu vyo gonda Walwe baluwe ya muwe rizibwa Aniamu ereze baluwe neye ndagirido Wumuse si jokse niya Haise si dombo nungtuwa Waluwa muereze baluwa ngemulika mnubwa Baya galo kuzula shojan Sako Mokula bikanti azula The ink Kundi dragon paint Wa ink paint dragon Aino kula bikanga agubelele ndagirideyo Ya kwati ntambula Yalinyari ato kati ya ule kede Canada Eliato lino sebo liatekebwa honga itsechanu lugudo Omanye eliato imeri weteke wakumazoro luba lugudo Uluteke drawo luga takana da kushangai Neba ajisau kuruwabi abusubuzi Neya ajiku watanayo rekeda Asoro kulekani azula Kale mubitubi nafuna mubibidi okwagala kuwa mwalo olisho joon chikulo nyo Na ya atene mali ya webadebi wakubabu wangwa wabubula biko kubani bukubidua mwebituli Bayi no kulekani akuma
ayingidde Canada. Bas nkwentolekere. Efilimu egenda maaso. Kaliyoni yatunulira ebifaananyi akiraba nga kicupule. Kiringa origino naye nga kicupule. Queen Session. 我从英国第一眼看到你的时候，我就爱上你了。 Namugamba ojjuke twali tusoma ffenna mu UK. Nakwagalirawo. Queen okola ki? Queen ndi mu kupropozinga bambi nfumbirwa. Queen Peter bulijjo mmanyi tuli ba mukwano nti wa. Siwaliyo musajja munanga ayinza kubeerawo mukwano gwo oli maziga ya kusirisa ya kuweebya ebbeeyi ya kutonera buli kimu nga takwagala aba abala luwenda lwakuwa biwagu obuli awo kati omwana alaba nga bamuliddemu olukwe naye kino kibe kyakuyiga eri abakyala bonna era kizibu nnyo nzoku nga nti musajja gundi mukwano gwange Justin nkikkiriza sikya ku mukazi omulungi atalina nkobogombo oba ayina ebitututumbu yakyama mukyali wange Justin ng'onyirira otyo ebintu ebimu bamazale mwana efirimu egenda maaso kati omwana yatya nnyo ekintu ekyono kyamugambye naye ate agenda okuba nga adduka ekikolwa ekyo kuba oli amugambye amuwe empeta amufumbirwe omwana n'adduka nga oli byamuga atakitegeera kwega atakikkiriza kati agenda okwetegereza the ink painted dragon katonda watu yatya waliwo ebintu ebimu bulijjo Peter byamukweka sure bulijjo gwe wabba ekintu kino nti ye bulijjo akozesa abajapaani yali akozesa koyama namuganzikiririzaamu omukwano gwe nina gy'oli n'agamba olengera ekisenge kino kwegamba yali musajja mulungi nnyo kolekita mulungi yakuŋŋaanya biyitirivu kwenti bulijjo oli mubbi sikikkiriza nti omuntu bulijjo gwe neesiga gwe mmanyi nti mukwano gwange mubbi mukwano gwe aba mubbi oba tomanyi banange yali anti kolekita sebo omwami ono yalabira ddala ng'omusajja ono omulalu n'ebigendera bye byonna ndeka n'okundeka nvaakugulabe nyini Wong Fei Hung yayogera neŋŋanda omukkirizanga gwe mubbi ndeka onkuba onkuba onkubye aba ali awo ne baleeta obubaka ni Wong Fei Hung azze kati amugambe goloza Wong Fei Hung ayinza okutaasa so ye muzira ogubadde olaba ayinza okuyamba nkweni kale ngenda kuwe akakisa tulabe oba anaakuyamba katonda watu kyekiddako kweni Wong Fei Hung osobola okutwala Shojan ne ink painting dragon n'obizzayo ewammwe ku butaka singa oba owangudde omuzannyo guno singa owanulayo akantu ako n'okasooka okukaleeta omanya owangudde ngenda kuwa omukisa ogwo ye gwagenda okuwa omukisa ogwo eri mwana mulenzi ono yalabanga kino ekintu kizibu kiri despicable amutadde ku kigezo ky'otalabanga n'ayitawo amufunidde kaliba abekyalya paka waggulu eyes on the prize asooka okukajjayo yaba awangudde ne bamugambye waakajjayo ng'agenda n'omuwala ne ink painting dragon agenda nayo wewe sajja sajja bamuwadde kakakali oh!
的。喂喂，那边去了。Saja, China, ba mutawana nyo, bali fit and flexible. Baka rubawe chetagisiza. Bagondanga chetagisa. Saja kalika mukubi embalu. Teheri pa wali, nabechintu. Mukono negutambula. Mukono negutambula. Akakalewe takibagala, akasoka koya ba wangu de. Sika angu, sika angu. Katu kikako sika angu umwana wagira awagira wongu fei hongu wongu sifu bateke katikaba kakirida wansuwali yemi hunda kiava kirida bambi akatase kaleme guayo kuwabo naba China ba inguro kwe kumuwe lula nikamusika mpaka muli untaina balance kuna weye kwata nikamuongeri na wenda uimirida wawo ya sivira kutaka ava wangu dua chimpa la sagendo kuja chifo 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 Fei Hongo. Fei Hongo. Teyada mukumanya biri kunse asaje bakuba obanga gwade mpeke yotulu. Basaje bakambwe. Eyo gendo kwetegereza. Mani siasia. Musaje atwalwa nyinga bwasubula. Ibyanga wa Fei Hongo. Munange ntunulira Fei Hongo. Ununa tambula deli mukamawe munange akali mwakamwededwa kamaliriza oli amubaludde era oli azirise era ogenda okutuuka ng'ayingira mpaka munda tunulira musajja ayina amatwale madde simanyi nti waliwo ebibugagga bingi kwendi obyagadde otya wale musanyifu tanguwe mkumanyi oli mkumi oli imperial guard bakuita tanga ya siya hee nijina kwe kungfu mkumanyi ne kungfu kwenti mkumanyi nyo negwe tomanyi munaka nza buli jonku laba buli kaseda awabadde wongu Fei Hongo obadde obeera wo era buli tubadde twagala okutta wongu Fei Hongo gwabadde abeera wo mutaasa kwenti obadde osimagolinga ebyobugagga bya China banga dene era otemudde aba China bangi mu nkola eyo engeri gyendi imperial guard mbadde nina kukwata kukuzzaayo osibibwe mu King Dynasty bulijjo musirikale kati kamumanya dda olange nawe kamukozeseza n'okutta master Wong Fei Hongo kati ono yewunyanya akasajja kamanyi ku ngufu kasajja kamanyi beyo mulerura eyo mama nekajja emundu zesere gabya ku ngufu ne hayo shimo yashodama obako kyoyogere kisemba manvuli baji musuze tangu wo lai wana tangu ba musibi akabindi baba ba muporoso chali mulamu kwen Chinese martial arts chintu kigazi nnyo tusobola kikozesa mu ngeri nyingi wali mukugwayo ono ne adasa olumuta ne wabadde w'emboozi tabamiruka yatudde wakati awo ono kyatategedde ne bateesa nono naye yamubuulidde nti byonna ebbanga ddene yamuwandiikira n'ebbaluwa
okumubulira ludda wa awali Shoshan ne ink painting dragon eyabibwa Peter kwenti emu ampangide nange kamba wangide mama kadibaleta fisha ewako kibusulwa tunolira emamba alira mundebe teyakola nyama naye alina amawula nakongokako esajja lirina maaso zonna zijja zibuda nooko lyali akulya ettinyo lyali emikebe we nyama kirina enva nyingi olaba nentambula bano banonye batandikira nga tebalabawo katonda watkendere wemolere mumuli wemomole wememolereyo wemolere mumuli bas huya katonda wenoneka inebe naye yali yabba bibbe sajja ayongedde kutabuka katonda we tosuula bintu tosuula bintu bino owaaye kale alo gwe kamuleetera wuuno bawalampa abachina yakozesa madaala apapa aduma aduma abateke bamuyedde lwakuba giwunyera okulwanira ensi yo si kibi nekisaana muli wamu kuba kati ono alugudde mu nsi yeresa obuzibu nsi yeyeresa obuzibu agudde musajja buli kyerikwata tamangu kakubo kawulire kirikiiki awula yagala kwalika neridda sajja lyerire emmere tangu ono gye yabuuka ne pipa yagimwambaza owamanyi afa butwa kimpalasi teri ajja kukwata ku mukazi wa ticha wange koni aki akola ennyo awummulamu nekemumulemu banange yawulira nga obedde aluddewo fa kati ekisigalidde Peter Peter nakusuba mubizi baana Peter atabuse yayiga ebyabachina byonna naye waliwo byataafuna nekafuna olwambe kafunye jangu mpola saba nokuseka kaseka muchina tomanyi kyozanyirako lutalo luyinyinyitidde munda lutalo luyinyinyitidde mu teka wansi
Bobulago Bunu. Uli ngumi. Aya ya ya ya. Kumbe mchisechi nene. Mali mwechi tonu. Mali mwechi tonu nenga. Fei Hong Sifu. Omusajja mutunze kisomo sabiro. Nidesi. Kanda wewe mtunza omusayo guguyika wa ono wangala. Pusho. Amutunze wazibo. Niwe sidiyo da. Mkweni yogena kumfako. Shujen. Mkweni Shujen. Namu nangi tutia. Saga la weda likidili. Mteke doku la ikani nkuze waka. Yamuga mteke doku la ikani nkuze waka. Yachimu kanyugira. Ono neyache uma. Neyefula mwachirabye nyo. Zezembi. Fushan. Shadowless kicks. Zibulabe. Ati. Ulile chintu. Mchaina. Watama. Atap mabubi mpi teke ngumi last one ulile nyondo lala esu namu malili za modulo namna hiyo lekanoko lekagwe trale rio muzanyo. Musajja mkulu bamaliriza bwe batyo. Nkweni Fei Hong. Wang Sifu. Shaojun. Nkweni Shaojun. Wamehujaba. Nkweni tugendeka. Washiko kwa ba. Eee. Tugendeka. Uli yafaa ina mi. Okufamu na isi kuba ako formula. Ogenda nga we wakusanze. Wong Sifu. Wong Sifu. Tunule eno. Sembe la muko. Tue. Kifana nchiambaga. Kausini da. Kamera zada wakubanga chesulise. Kadi mkufuru miawaligo uosa la unu uchiteleza nuchi. Newe chifu. Kamida. Kamilu baza wanga zaandali. Nebachi mumiansa. Kale wanafe mbaga jibali balu ubili na. Yamara neba avu. Ila chifana nchiawe uchibati imba. Naga inatinga bijo kwa mimi production ni muno wechikwe tuwa tuwa where is a KBS TV ini jituwa detule bade manyikidua nga the king is invisible natinga bijemi behind MIC nenga mwina mwina abatuwa Uganda inatuba galanyo na mwabadi mitano wa mayanja inatuba sabira nyomu kama katonda nekano abinga batuku umida nanja goyang yanji shangwai lao pingan de shi小小回响时间全国留声一瞬间淡淡中淡迎接横过的锦州恩怨转眼如云烟微尘近待云水间乃问潮起潮落兵人对话一音血色一挣扎江湖在脚下 花生油